Anya van Peter Ben, Achua, Vice Defense wa Boda Boda Mugureta Masaka, ne Masaka State. Na ulideko nti chagulanyi President Wen UP agena kubera ke Masaka, unakulwe ncha. Sima nyinti oba kituufu oba si kituufu. Na ye chagulanyi, zenari badde musibidire ntanda, kuwa mkulembeze w'ekibiina. Nafe tulieno tulibavubuka tulibakulembeze. Omuntu yenna obanga oli mukulembeze tulina kwata nsonga nga wenziwulira obanga gowozaagala n'otandika okuvoola emmengo. Era ffe aba boda boda ab'e Masaka tetukkiririza mu byakola okujolonga Obuganda. Bali kumpuga bamuvuma, bali segona bamuvuma, Mwanga Kivumbi, kale yadde mpuga tebakkaanya bafunamu obutakkaanya. Naye Mwanga Kivumbi yamukola ki? Segona yamukola ki? Kati ffe tusazeewo ffe aba boda boda titugenda kukkiriza Kyagulanyi kujja Masaka. Ekyamazima tugenda mulindira mu Luwera oba kukubagana tukubagane, naye nga tetukkiriza Kyagulanyi kujja Masaka. Okujjako nga alinnya ennyonyi Guleta Masaka tetumwetaagira muddala, asigale ekyaddondo ye ekyaddondo, n'abo abantu abamugoberera bonna tetubeetaaga okujjako nga alinnya ennyonyi. Awo wajja kuba tusinze ate era waba atuyadde alinnya ennyonyi tujjera kuvuga pikipiki tugendeyo waali awo wennyini era tumugobewo. Kyekyamazima tetumwetaaga Muguleta Masaka. Magezi si goyinza okumuwa okulaba nga amalawo obumulumulu obuli mu kibiina? Amagezi genyinza okumuwa atuule ne banne abatandika ekibiina ekyo bampuuga baseggona, atuule nabo bateeseganye. Naffe ekisinga okutuluma kuvuma Bwakabaka, ate nga abaana ba Kyagulanyi abo bennyini batambula nabo be bavuma Katikkiro. Ongamba otya nti oyagala Kabaka ate ng'ovuma Katikkiro? Ekintu ekyo gwe olaba kirungi? Noolwekyo ffe tetusalawo ffe aba boda boda b'e Masaka Kyagulanyi tetugenda mukkiriza kujja Masaka. Ffenna nno abaguleeta Masaka, Reddy Bwanika, Juliet Kakande, Oweekitiibwa Masasi Mpuuga Nsamba, nga bwe baali bombi, nga bwe baali bonna abakulembeze bonna, naye akulaga nti ajja e Masaka alinga ajja mu kifulukwa. Oba okyegera kyentegeeza ekyo? Ajja e Masaka naye alinga ajja mu kifulukwa, talina gwe yategeezezzaako yenna nti bannaayo njija e Masaka nga pulezidenti. Ababaka abo baatuyamba nnyo ffe okumanya Kyagulanyi, kubanga Kyagulanyi ye ng'omuntu mu kujja kwe twali tetumumanyi, naye baakoze ky'amaanyi nnyo okumuyitimula. Naye kati buno obudde bw'abanga agenda kujja e Masaka ng'atajja okuvumirira ababaka baffe abaamutulaga ye nga ye omuntu ng'ayagala kujja ng'agenda abayisaamu amaaso, ffe bannamasaka tetugenda kukikkiriza. Ffe twagala Kyagulanyi bw'abanga yategeera nti abantu abaamutuusa ku ekyo kyaliko baali bantu bava wano ewaffe mu Buganda ate nga baana nzaalwa za wano, tetugenda kukkiriziganya n'ekyo. Ebyo byajja ng'agenda amansa enjiri evumirira abakulembeze baffe, tetugenda kukkiriziganya n'ekyo. Twawulidde nti ajja, naye bw'abanga ye mission gyajjiddeko kuvumaganya okuvumirira ababaka baffe be twalonda ate abaamutulaga, ekyo kikolwa kikyamu era tetugenda kikkiriza. Ndi Wen UP nnyo era ntugenda musajja wange Mpuuga.
yambanyi nyo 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 nyate mubye mpulira anti nno wa musindi kagene abero wa Bobi Wine mubye mpulira anti nno ati Bobi Wine yamu echangide katenga nange ndi mpulira Bobi Wine kinange Bobi Wine omba muvamba sitya kola chi chira che mweta zanga ko byo musajja wange kwamba demanyi che chibaleta masaka agenda kuba naye wabatali naye kati nange ba tabata taona kujia damba saka babere Kampala au nafuna masaka tubereno kati ngazi sigoberera neche cha chagula nchako wabulanze mbagala nga bachi nga mayingira basi kananga bali wa mungaira wetu wa mungwa kalono kafu akalona kamu wa mwagala nekati wadira mpuga na musula neke nyina bilanga fat sudale masaka bwana mpuga akabaka chivinyo ubana ngo nsuti bwana mpano akakoze banno fenaba kugobera tuko tukoze echi vote fit echo sija kuchikiriza nganze ngamune nebengoberera chivinyo mwiza kuchikiriza nga chichako singa dawo ko kasi ya feneda mune tula bulonzo tetuna buzibuna yoko baye mukulembeze wa fetwa amuleta nga tungola che atumweta kulu nganze nali sabya bakulu ne batula ne batesa oba ebintu ne babikwataganya nga bo ne watabawo okulaga mawulire kulaga mu baki kuba omuntu yenna bw'akola ekintu oba omwana omutuuza n'omubuulirira ne biggwa oba bw'olwana n'omukyala mutuula ewaka mu nju ne muteesa ng'abantu abakulu.